Uganda chao zupita mayiga atendeze mini mwa matende jako lipo yaliko katikiro wa Uganda kakano mgenzi Martin Luther Nsibirwa olomu kulogo yale kabo ya setofali kumutindo kwebe njigiriza monsiyo na katikira yugede kumugenzi Martin Luther Nsibirwa ngeia wayo etako kutude setende kero wa makerere abangu dobu kade nobu kade wabantu monsiyo na wabada yugida keri banna makerere mchikuju kecho kujukira ebibala by'omugenzi Martin Luther Nsibirwa bochanga setendekero ono abao kati emyaka 10 ejiyise nga asinzira ku lusozi makerere kati kiragamye nti ekyakolibwa ekitiibwa Nsibirwa kaali kabonera ako okugulawo obugunjufu n'obuyivu mu Uganda. Obuyivu si bubi naye okutendekebwa n'okugunjulwa osanga kye kisinga n'obukulu kubanga mu kugunjulwa omuntu ayiga obuntu bulamu afuuka bwavunaanyizibwa ayigirizibwa okukola emirimu okuyiga oyiga oluzungu n'emisomo gy'oba osomye naye bw'oyiga oluzungu nga tolina buntu bulamu nga toli wabuvunaanyizibwa era tosobola kubeera mukulembeze mulungi n'olwekyo tulowooza nti engeri bantu nga Bansibirwa gye babangulwamu esaana tugikoppe tugiteeke mu bisomesebwa ku mulembe guno. Njagala nnyo okwebaza abakulira university kubanga baateekawo ekkaddiizo ne babbula mu Ssekabaka Muteesa ow'okubiri. Ssekabaka Muteesa ow'okubiri yasomera wano. Ennyumba mwe yasulanga yaddaabiriziddwa bulungi nnyo. Bagitekamu n'ebyafaayo bingi. Awo nno tubeebaza kubanga ebyafaayo kikulu kye tuli leero kyesigama nnyo ku byafaayo. N'ebinaabaawo mu maaso eyo era nakyesigama ku bino bye tulimu. N'olwekyo bulijjo kiba kirungi okujjukira ebyafaayo tubeebaza. Omumbuga mayiga alazobu kufumu nechitibu wa makago wechitibu wa Martin Luther Nsibirwa gibwayo lisa oloku wa girebye njigiriza mu Uganda Africa nesi yona na agama antichigenda kujukirwa ulo emirembe n'emirembe. Mwala w'omugenzi Roda Kalema na Rweje na chibuka agami nti obulamu bwa kitaawe n'okutuusa kaakano bukyali mu mutango munene nnyo eri ebyenjigiriza by'eggwanga lino kubanga makerere yafuuka ya kumwanjo nnyo mu nsi yonna mu byenjigiriza mu ssettendekero ezivamu abakugu mu buli kintu. Amyuka kyasala wa ssettendekero wa makerere omukenkufu Barnabas Nawangwe ayogedde ku mugenzi Martin Luther Nsibirwa ng'omuntu eyali ow'enjawulo eri ensi ye eyawaayo ettaka mu mukwano omungi okwagaliza bannansi okuzimba ensi yaabwe nga bayita mu kuyigirizibwa nga kino yakikolera mu mutima ogutaali mu busosoze mu ddiini n'amawanga. Kooti ejulirwamu ejunguludde ensala ya kooti enkulu musango gw'okulonda mmeeya w'ekibuga Ntebe eragidde omusango guddeyo mu kooti enkulu guwulirwe buto. Kooti enkulu yali yekakasizza munna NRM Fabrice Rulinda nti ye mutufu yawangula ekifo kya meya wa Ntebe wabula gwe yavuganya naye Vincent Kayanja Depot yamatida n'ajulira. Abalamuzi basatu aba kooti ejulirwamu okuli Frederick Egonda Atende, Christopher Madrama ne Eve Luswata basazeewo nti omusango guddeyo mu kooti enkulu guwulirwe era balagidde abajulizi bonna musango ogwo baleetebwe mu kooti butereevu basoyibwe ebibuuzo okuva mu bannamateeka b'enjuyi zombi. Omulamuzi wa kooti enkulu Isaac Muwatabu yali agoba omusango guno ogenda kuzomweza 3 Septemba omwaka ogwedde yategeeza nti Kayanja Depot yalina bukakafu yeesigama ku ngambo kubanga teyakuba birayiro bya kooti. Kyokka kooti ejulirwamu egamye nti ebirayiro si bye bikakasa obutuufu bw'okulonda nti oba obufu bw'okulonda okwo kwe kulagira omusango guno oguddemu okuwulirwa nga n'abajulizi bonna baleeteddwa. Kaakano kooti ejulirwamu eriragidde Fabrice Rulinda aliirire Kayanja Depot ensimbi zonna zeyakasaasaanyiza musango ogwo ng'anoonya obwenkanya. Mu mbeera y'emu kooti ejulirwamu ekakasiza obuwanguzi bw'ababaka ba paalamenti babiri okuli Kazini Francis Twino Mujuni ng'ono ye mbako mutuufu kaakano akiikirira ab'ekikuube ne Evelyn Chemutayo mbako mukyala akiikirira disitulikiti y'e Buko. Omuwendo gw'abasibe mu makomera ag'eggwanga okwetooloola ebitundu byonna kizuuliddwa nti gweyongera n'ebitundu 339 ku buli 10 okuva ku muwendo ogw'abasibe abalina okubeera mu makomera ago. Embeera eno yevuddeko Omujjuzo okweyongera mu makomera. Alipoota y'akakiiko ka paalamenti akalondoola ebyokwerinda yeetegereza embalirira ey'ekitongole ky'amakomera ey'omwaka gw'ebyensimbi 2022-2023 eraze nti amakomera agaliwo kaakano gaazimbibwanga galina kubamu abasibe 1,986.
wabula lugenzo okutuuka olwaleero ng'abasibe bali mu makomera gano bawera emitwalo mukaaga mu kakaaga mu ataano mu bataano songa era basuubirwa okweyongera okutuuka ku basibe emitwalo musanvu mu enkumi ttaano mu kyenda mu bana okusinziira ku misinde abasibe ku beeyongerera mu makomera. Alipote ni razenti ya basibe mitwale na mukakaga mkumi na muinda. Beba suka mwabo omutwalo gumu mwakenda moru nana mwenkaga mkaga abali nokubera makomera guna. Okusinzira kwa alipote no government ya kuno ina makomera agawira bibili mwatano mwendo kwetu ule gwanga wabulanga makomera aga singo bunji. Etaka kugatude lya siri ya kitongole kya makomera era siri ya government nga makomera agali kutaka editali ya government gawira 1982. Amakomera nkaga mwasatu kizuliddwa nti ttaka kugatudde teririko byapa. Amakomera asanvu mwenda gatudde ku ttaka lya Bwakabaka ate amakomera 40 gatudde ku ttaka lya district. Omujjuzo mu makomera alipoota yakakiiko kaneraga nti kivuddeko ensimbi ezeetagisa okulabirira abasibe nazo okweyongera. Mubalirira ekitongole kya makomera eyo mwaka gw'ebyensimbi ogujja 2022-2023. Ekitongole kya makomera kyetaaga obuwumbi 10.18 okulabirira abasibe wabula kyaweereddwa ensimbi obuwumbi 9. Abaddukanya ekitongole kino zibagamba nti ntono nnyo tezimala kyetaagayo obuwumbi obulala 2.8 okuliisa abasibe. Okugaziya makomera okukendeeza ku Mujjuzo ekitongole kino kyetaaga ensimbi obuwumbi 5.2 wabula mu mbalirira y'omwaka ogujja 2022-2023 kyaweereddwa akawumbi kamu kokka n'ekitundu n'ekirekawo eddibu lya buwumbi 50 n'okusoba. Okuzimbira abasibe abakozi b'ekitongole ky'amakomera ennyumba zibasulamu banonga be bakola ogw'okukuuma abasibe ekitongole kyetaaga ensimbi obuwumbi 4.4 wabula ekitongole kyaweereddwa ensimbi obuwumbi 5 bwokka. Mbele neretawe diwe dalali ya simbio bumbi ya satu mwendo kuzimbira basirikale ba makomera enyumba kubanga banji tibaina ubasula. Okutwala abasibe mu kkooti ez'enjawulo ekitongole kyetaaga ensimbi kyasaba ensimbi obuwumbi 17 omuli n'ez'okugula amafuta okuddaabiriza emmotoka ezitambuza abasibe n'okusasula ensako y'abasirikale abakuuma nga batuuse mu kkooti wabula mu mbalirira eyaweereddwa ekitongole ekyo kyafunye obuwumbi 7 bwokka. Okutwalira wamu olw'Omujjuzo oguli mu makomera ekitongole kino kyetaaga ensimbi endala obuwumbi 15.6 okutambuza emirimu okugatta ku ezo obuwumbi 3.3 ezakiweereddwa mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja. Ebitongole bya gavumenti okuli minisitule y'abakozi ey'ebyenjigiriza n'evunaanyizibwa ku by'ensimbi bisattira olw'abasomesa ba sayansi mu mukago gubataba ogwa Uganda Professional Science Teachers Union UPSTU okulangirira akeediimo ng'ebulambala amasomero okuggulawo. Kino kiddiridde omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni okuddamu okulangirira nti si waakukyusa mu kiragiro kye eky'okwongeza abantu bonna abali mirimu egikola egikwatagana ne sayansi emisaala gyabwe n'ategeeza nti bo abali mu masomo aga arts baakugira nga balindako. Abasomesa ba sayansi mu mwezi oguwedde ng'ennaku z'omwezi 21 balangirira nti bo si baakuddayo ku masomero era tebagenda kukwata ku nnoni singa nabo tebongezebwa musaala nga bannaabwe abali mu bukugu obulala omuli abasawo ne bayinjiniya. Bano bagamba nti nga bakulembeddwamu Elongo Vincent Ssentebe w'ekibiina kyabwe bagamba nti ttaamu ey'okubiri etandika ku bbalaza ya ssabbiiti ejjanga 9 tebagenda kuddayo kusomesa abaana ba ggwanga lino okutuusa nga gavumenti etuukiriza kye yabasuubiza. Ensonda zitegeezezza nti embeera eno eyongedde okusattiza abakungu mu bitongole bya gavumenti bino ebisatu ng'akibawaliriza n'okuyita olutuulo olw'enjawulo n'abakulembeze b'abasomesa abo eggulo lyaleero okuteesa n'okusala amagezi mu bwangu ng'olusoma olw'okubiri terunnatandika. Elongo Vincent akulira abasomesa bano agambye nti mu mwaka gw'ebyensimbi nti mu mwaka 2018 waliwo obuwumbi bw'ensimbi 9.8 obwali bubasuubiziddwa nti bugenda kwongeza misaala gyabwe waakiri okutuuka ku bukadde 2.2 buli musomesa aweza obuyigirizo bwa ddigiri n'aba diploma waakiri buli mwezi okufuna nga kadde kamu 7.5 naye ssente ezo tebamanyi mayitire gaazo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bigagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja tunaddiŋŋana edda.